Entana mwebazi se Lawrence Kakooza ne waka webamuzise ngenda kutegeza nti we wamu omukolo ogwo kubera ngaline mwana munne we gwali tents ze bakozesa kulunaku oluwo mukolo era ze tents ezakozeseddwa mu kuziika kwe abantu bajumbidde okuziika kwa Lawrence kati omugenzi Kakooza era eyo yentana mwebaziise omugenzi ayizimbiddwa bulungi era ne bagiteekateeka okusobola okulaba nga bamuganzikayo wabula namungi w'omuntu kumpi katugambe buli muntu eyaliwo ku mbaga oba ku kwanjula kuno era ye muntu y'omu yabaddewo mu kulaba nga baziwerekera omugenzi Kakooza wabula nga bonna tebakikkiriza nti ddala kituufu obulamu bw'enseeno abuyiseemu bw'atyo nga yakamala okufuna amasanyu abamu ku booluganda b'omugenzi boogedde era ne n'abaana b'omugenzi balabiddwako okwosako n'omwana yabadde agezaako okutaasibwa era naye alabiddwako mu kuziika wabula abaali badde ennyo ku lusegere lw'omugenzi bakakasizza nti omugenzi teyakoze enfaaye teyabaddemu kigoye weezinge yabadde straight nti omugenzi kituufu yafudde mazzi so ababadde babuusabuusa ndoozaako nako mukategedde bulungi ngenda kwongera okuwa updates eziddako just ky'olina okukola video giwa like na kusubscribinga ku mukutu guno ebisigadde njabikutuusaako ate mu bujjuvu kale mwebale nnyo.